youth leaders asubiza yaja kade babereho nchogerenga webali mama babade wo bade saba okubere pledge yawe ne ndala jebogede ko benyinzi gena jogera wano jimanyi bade saba jiteke mu nkola the musicians sansan de wano byali wano byomamu manyi be babade nga ba developing culture yafe national code era pledge His Excellency abawa document naji signing a pledge center driver we Mami bali bagala kula studio na kula National Recreation Center. Tulina talent nga bobalaba. One, Kakuta Road. The special road which escaped through in 1973 was pledged. The local ceiling, the 300 kilometers of tourist roads was a pledge in the In Masaba SES, this covers all the tourist roads around the Bugisu sub-region. Tamaki of Gongojero Wanare Road is a pledge. Namakum Babudani Narugugu Road is a pledge. Ubulo Bududa Sacha Road is a pledge. Kufu Magari Gumbo Wakaka Road is a pledge. Bugobera Health Center 4 was pledged to be elevated in the district hospital. Uyagaburuga Nyabuginyanya Simu Kona, that's a chore road, very important in that area. Wang SES in Manafwa, this was a pledge, not done. Resettlement of our people, because you can see Bugisu has that challenge of landslides and mudslides. A pledge of a mijam in Maruku, not yet done. A monument in Ibududa district, where we lost about 500 people in Ameti. The youth pledge, the chairman, the coordinator of ONC has touched it. We have that small road, Munamba Magale, to be tarmacked, not done. Mama Hajjat, they are expected and very crucial few things. Yes. Mukalcho, muba chala, muba vubuka, muba kulembeze, buli district eine banja. Die banja His Excellence. Yori kakuta Museveni, buhabu raja jawa bazukulu. Nabalema ba mubanja kubanga obasendeza abani azimba simanyi kubanga olw'ensonga nti tuyina already mu ministry bateekawo department y'abalema waliwo ssente ezigenda eri abalema kati nze simanyi ezaani azibba munansonyiwa nze njogera bwentyo kubanga mukama wange yangamba oba olabanga waliwo injustice eri omuntu wange owa wansi ampa akalulu vayo oyogere ebyaba cultural leaders ebyaba vubuka tugezeko okukola ennongoosereza twewala obituuse eri babikube kubanga tulina n'abatatwagaliza mulimu abazimba ekkuuli abantu b'e Bugisu bwe mutabeemu opposition muzeyi tajja tuwa ssente ate ffe twagala kumanya twagala nti abantu bafunye kye bazza mu nsawo president kyatuusizza kyasuubizza akituukirizza nga we tuteesezza komiti abakaucha aba youth ba women n'abalema balina ensonga zaabwe ba elders ab'ebitundu nja kubasabanga we tulaganye tusinkane mutukole ennongoosereza mu kiwandiiko ekyo twaba akusuubiza nga muzeeyi yajja wano ku lunaku bwe luti yatusuubiza kino baatuwaako kino bino tetwabifuna tuleme kubikkirira babbi ba Museveni nveyo twogere amazima kubanga oluvannyuma ffe tugenda okubonaabona batono be wawa naffe tuli mbwetaavu tukikole mu ngeri eyo tuli mbwetaavu wawaka abavubukaana naye tuli abavubuka emitwalo oba obukadde obutuwa wakalulu tukole mu ngeri bwetyo nejetubitwala baleme kutukuba kubanga tulina gye tubitwala oli n'abikuba naye nga lwakubadde abikuba sinti lwakubadde ntitayagaliza lwakubadde nti wewatabawo confusion bo tebakola twafunako bwezi
university. Zino tetuwa bifuna. Kwa nishimoda wewe gani. Racho wikirida rabbi. Ngorede baba wado utawalika. Baba wado umi mugundi. Mudistrict ya mwe. Zile district musambu. Akwama kafuse katawalika. Ziva zilaze wa. Wabasi indikano. Umi chukumi dala mutufu. Obabu wabu solo kusigala mbantu. Chitegeza fefe njini fetu wikirida rabbi. Tuino kubande tracing ezo issues. Muzayi nazimanya kubanga era agenda kujja mu sub-region yenu. Na ye kati tusoka tutunulira lino ebbago lye tugenda okutuusa gyali tulabe nti ebintu ebimu wanatuukira wano asobodde okubituyambako.